Oluvannyuma lwa banka enkulu ya Uganda okweddiza banka y'ebyobusuubuzi ya Crane Bank, bannayuganda bangi bafunyemu okutya mu ngeri banka za Uganda gye zitambuzaamu emirimu gyazo. Dr. Fred Muhumuza ng'akakensa mu byenfuna ategeezezza nti obuzibu banka z'obwannannyini bwe zifuna okusingira ddala ezo ez'abannayuganda bwe butabeera na nkola nnambulukufu ey'emirimu gyazo ekikugira bamusigansimbi okuzettanira. Banka zino ebyenfuna byazo tebyanjulwa ng'amateeka mu butale bw'ensimbi bwe galagira olw'ensonga nti bannannyinizo babeera bannakyemalira mu byenfuna era ne kiviirako ne bamusigansimbi okwekengera emirimu engeri gye gitambulizibwamu mu banka zino. Si hoteeri, si ka restauranti, si ka saloni nzinja kufaanako. Mulimu ssente z'Abannayuganda n'ab'ebweru abazze kukozesa banka eyo. Banka enkulu ya Uganda tesobola kubaleka bafiirwe ssente zaabwe kubanga gwe bikulemye. Ate olemye okukola ekituufu. Awo weyongerawo n'egamba ekizibu si banka, ekizibu tulowooza bannannyini banka ne management. Muveewo ffe tujje tukitereeze olw'ensonga eri y'Abannayuganda. Kampuni zonna ez'ebyobusuubuzi nga kw'otadde ne banka zisobolera ddala okudda engulu singa ziba zifunye obuzibu mu byenfuna byazo nga ziyita mu kwegatta ne kampuni endala ssaako n'okutunda ebyobugagga byazo, naye kino kiba kyetaagisa obulambulukufu n'obwerufu mu byenfuna bya kampuni yonna erina obuzibu okusobozesa abagagga abalala okufuna ekifaananyi ekituufu. Tebadde na ssente ziri z'abannannyinizo ze balina okuteekamu ezimala kubanga egezze kati ssente zirina zibadde zirina okugejja. Naziri banka ez'ebweru nga bw'otundira Stanbic, bw'otundira Stanchart, bw'otundira Barclays, bw'otundira DFCU, bwe ziba zigejja nga zigejja bali bannannyinizo nga bongeramu ssente nga baleeta. Omuntu oyinza okukikola n'ogamba waaye kati nze banka enzitoweredde sikyalina ze nnyongeramu kanoonyeeyo omulala negatte naye gye bayita bwa majja banka bbiri ne zeegatta oba n'ofunayo omuntu omulala alina ssente n'aleeta naye n'ateekamu. Musobole okutuusa kiri banka Uganda kyeba baagalako. Banka enkulu yasazeewo okweddiza banka y'ebyobusuubuzi ya Crane Bank oluvannyuma lwa banka eno okulemererwa okutuukiriza ebisaanyizo bya banka enkulu omuli omusingo oguwerera ddala obuwumbi 25 naye nga yo banka yabadde n'obuwumbi 12 n'obukadde 5. Banka enkulu yalonzeddwa Kitimbo Mugwanya okubeera ng'atambuza emirimu gya Crane Bank nga bwekennenya embeera entuufu ebyenfuna bya banka eno nga bwe biyimiridde. Banka ya Uganda yakeddiza banka eziwerera ddala 10 ez'ebyobusuubuzi mu myaka egiyise nga muno mwe muli Uganda Commercial Bank, Greenland Bank, Nile Bank, Global Trust, National Bank of Commerce n'endala. Nakalema Grace, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.